bampita Dr. Kansi wali olidde mu magezi musibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange nazzikuno omwana we yawezanga emyaka 14 bamusukumanga ewassengaawo okugenda okukyalira ensiko bwe bamusukumangayo era baafubanga nnyo ssengaawo okubanga bomesitagenda giriira bwereere era bamutwalanga mwe babeeranga bamukolako emikolo gy'okubeera nga asika enfuli mwana wa maama naye ogenda n'osanga bantu basire kwini ennaku zino gamazima nga balina obuntu bwabwe buno bu Afrika bwabwe bulinganga ddole omuwala omukulu oba omuwala anyirira gamazima obeera otya ng'oliyawo naye nga toyina bigaaga wansi wo kiba kibi mwana wa maama bangi bagamba bibaluma era buli we basika bafuna amabwa y'ensonga bangi abawala abasinga obungi bagaanye okubeera nga beefaako okubeera nga basika ebigaaga wansi waabwe y'ensonga lwaki abasajja tebakyabawa ssente bagenda okukomekkereza nga gamazima tebalina nsonga lwaki babawa ssente guwe nawenya wennyini nakyala oba gwe nakyala mwana wa maama nga gamazima wansi wo wakusembya nga gamazima ne webeeranga nnyumba ng'ogizimbye nga gamazima nyumba ogizimbidde ddala yeetaaga oluggi yeetaaga eddinisa naye gwe eddinisa bye ebya wansi mu Afrika ye yanakansiwa wagiteekako oba togiteekangako omufunye oba tonoba kunfuna mwana wa maama kiba kirungi okubeera nga ddole eyo tofaanana nga buno ku ddole bwe batunda ku nguudo ogenda genda obeera ng'omusajja abeere nga gamazima akutadde mu buliri bwe nga gamazima onyirira nga wenna era obwedde omusitula omuzaawo naye w'obeera nga toyina nfuli mwana wa maama bye bayita ebigaaga mwana wa maama omusajja agenda kulekawo ate waana akulekawo ogenda tandika okubeera ng'okaaba amazima ogatino gamazima buli ankabala tadda simanyi waayise toyina ligaaga mwana wa maama funa ebigaaga kye kiseera ngenda kutandika okusomesa basika batya ebigaaga bangi mugenda ne mumbuuza kino gamazima nze simanyi webakwata tomanyi webakwata waliwo kibayita omusino mwana wa maama ku musino gwennyini kwennyini kuliko obuntu bulinyanga butu buno gana amatu g'olabirako ddala naye nga musino mwana wa maama w'ogenda okukwata awo wennyini ngenda kukolaga mwana wa maama engeri gye basikamu ebigaaga bino gamazima n'ofuna olugalo lwa wakati luno lwennyini abasitaala ebisinga abantu abasinga tebamanyi engeri gye basikamu bigaaga oliye n'agenda n'agamba gamazima oba bakwatawa oba basikawa mwana wa maama kye kiseera ogenda okukulaga tinno gamazima kulaga bikolwa mu buno obudde kulaga tinno bakwatawo okusika ebigaaga buli wobeera ng'osika ebigaaga waliwo sitayiro ez'osobola okukozesa mwana wa maama ezisobola okwanguya ebigaaga byo sitama wooti mpolampola mwana wa maama buli wositama wooti kwasa engalo ssatu zino nga wenzikwasiza gina emikono gyombi gikwate wano wennyini ngamba ku kabiini kaffe akabiini kali wano buli wanaositama waliwo ogenda kwegayuula wabeere nga gamazima ekintu kyaffe kibayo bulungi era ogenda kulaba bulungi amatungo gogenda osobola okukwatako kwasa engalo ssatu zezisika ebigaaga nkiddamu kwasa engalo ssatu zino ssatu olugalo olusajja oludiridde olusajja n'olwa wakati okwatse wooti ku buno obutu wona omala okukwata ku buno obutu tandika okupuulinga ngozza wansi togenda kubeera nga gamazima tinogamba tino binnuma nze nina eddagala lyentunda nga telirumizaako ddala wadde ng'era togenda kuzimba sitama bulungi nga wekulaga kino basitama we bati tandika okukwasa engalo weziti nkubuulira mu nnaku ssatu mwana wa maama ogenda kuba n'ebigaaga omusajja akugulira ebenzi naye weewuunye waliwo eddagala erizimbye ebigaaga naye nga tewobanga tolina ssente nsobola kugula eddagala lyange nsobola okukulagirira eddagala ly'osobola okweyambisaako nga gwe omuntu neribanga likuyamba okusika ebigaaga olaba mwana wa maama kino ekitengotengo okikwata ngera wookiraba mwana wa maama okikwata nokiteeka wansi w'essigiri ngamba wansi w'essigiri wewasizaawo womala okiteekayo kigenda kwabika okinayabika kano ka surface wootakajja kagenda kukusiiwa otandika okutambula ng'oliwo oti bwebuuzi kiki kino naye nga olina okutyo kano ka surface ekiri munda obusigo tobukoonako obusigo wona obukoonako mwana wa maama gamazima bugenda kubeera nga bukuzimbya wenawena amatima gano gabeere nga gazimba wansi obusigo bwesonyiwe kwata kinyama ekinyama ono omala okikwata kiteeka ku ngalo zaffe zino ssatu oyagala bigaaga binene ebigaaga ebiringanga ebya desire biri ebinyirira okwekutula nga gamazima binyirira nga nawe owulirira nogamazima ekigaaga kinyirira kikwasa engalo ssatu zino zenkulaze sikanga okulinga wansi ebigaaga mu nnaku zigenda kuba nnya oba ssatu kiva kukusikaako naye bino kino ekitengotengo kirumyamu nkiddamu kino ekitengotengo kirumyamu
Niyo wabanga tuya gala kukurumwa, tuya gala kubela nga gama zima Ouli ya suno wansi wambobo ukirida Jangu kuguzeko hilo wange, etekali ange nditu unida daliko leda muna kusatu oba nya Chiva kusikayo, mwana wama ugela kuwa nechigaga nga chidi chizi unyo Oso lo kusikisa namirembo ono Ono namirembo asikida dale mfuri ibeba ite erigaga Omuyenga, umana muyenga, oso teka mga kayayana, umana teka mga kayayana, umana wa mama ebabenga bayanira wansi uo. Nechide chitengo tengo uochi seks, oso teka mga kayayana, norweza, obelenga gama zima kulimusaji ya haingira watu, na haingira gama zima akukulida liyaka bibio kabioka. Mtunde dagari ya mani geji sajia, mzina cha rusoko kabano umana wabani na asoka akukulida, dagari ya mazi, tino gama zima sina appetite yangu wa oje wakansi wa asoka kuwe dagari yoke no kubango nywa. Zile na kwezo, na kupiri ngo samula usamu zimazi, mwana wama menu treatment, tu ina kubela dictated kutagara, tino mbeka solo kena kubela uli kutagara, o ina tinyuwe ila a weeks bili, nori vaku nusikala kuteka yukutasi mwana jikabala. Mwana wama mgueta gano virango yangu muwangu, Ntunde ndagala lyo kuzawa mabere ndagala lyo kuzawa mabere abasajja abasinga mwana wa mama tacha yagala bo mugatundu kabazima omusajja tacha nnoni kati anakwata wo wena bere lyabo lili kusoka kubulirwo ko woti ebere isoka yo wansi koza anakwata wo mwana wa mama jangu wetu alile oyirono osoko osliminge bere lyo liberega gama zima tutu ngero omusajja ye komba bwe ko bidi ko ataka damage no gama zima njagala kuyo nkakomnani neyenga ndagala lya kansi wo lili koza magike okubeera nga ebbere liddawo ne lifuuka tutu mwana wa mama. Mwana wa mama ntunda eddagala lino likola ebintu bino. Mwana wa mama ntunda eddagala erikola ki erijjako olubuto luno n'obeera nga gamazima oli potable nga abasajja bakuwa ekibutobuto gwazaala ekibuto kyonna kyonna kigwawo ekiti omusajja waakwatamu akwata munkanyanya akwatawaki akwata munkanyanya mwana wa mama eddagala lijjako mugaba nditundira ddala ziba wiiki emu nga bisasi okubeera nga osebengera okubeera ngugwa nga mugaba gwako ntunda eddagala erigeza ebintu bino bya wansi bino mu abasajja kino gamazima saawe tuwele obutya ng'omuwolobolo nguyina jangu kansi wakuwa omuwolobolo zogwokuwulire Enwajita brand salon developed tusale mviri tukola ku bakyala tusiga enjala masaji scrub bina tulikola ntebero diokwezi sitinadwaira bo vaya ntebe naba esimu 0753 20 7